Kirowoozo Kyekyo kyange ky'ekyo. nsaba oweekitiibwa Allah nnyanukule. Mu butuufu njagala nnyo genda e Makka nga Allah tannanzijulula, tannanzija ku nsi kuno. Bwe bulamu bwange era lye ssanyu lyange. Mmotoka eyo ngiraba nnungi, nene bw'ogireeta mwana wange n'ogamba mami nkuwadde emmotoka eyo. Nkwebaza nga naye singa ogitunze n'ontwalamu e Makka, kubanga bukadde nga 23 abiri mu bumeka. Emmotoka eyinza okuba ezisinzaamu. Nze ekirooto kyange saba Allah abawe, saba Allah abagulirewo, munwaneko nange mutwale e Makka, nja kuba musanyufu. Nve ku musinga ndi musanyufu. Ogenzeko e Makka. Mashallah. Era kulwaleero tuli mu kyalo mu kidda wano nyinyini ewa mama wa Hasani Messenger. Jajja. Wange. Nyanjulira abantu ombulire tuli ludda wano mu kaddo munyanjulire. Soko kulike kubo. Yondese bwe ndwawo kujja Masaka mulo. Eh? Ndwawo. Olabye olugendo? Eh. Enkoko zirabe ziringa mpa abaana. Eh, kiriya. Kiriya. Mm. Aw. Aw nga twenyega. Tulidde enkoko tezisekese mu kubo. Ah, nange. Ziri enkoko wabula zibadde endala. Mulo mukole tuzitegedde. Naye nga kyetonde kitonde atusizaayo. Tukwebaza okututambuza taata n'otutuusa bulungi gye tuvudde yonna. Tukusaba ate era otuzzeeyo mirembe, kubanga obuyinza bwonna buli eri gy'oli. Teri kibanga tokkiriza, teri kigaana ng'osazeewo. Amanya n'eddoboozi Hassan Mayanja kitatte kitata Muyima tekimalako nteeze. Jjajja wa ghetto ja Messenger. Aye, no doubt. Mukadde we wulidde? Takambe salaamu aleikum. Bwatu bwasaba. Yakyukamu. Omukadde salaamu aleikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Anilanga nianze okusanga. Nange nsiimye okujja okundabako. Omanyi, omukulu ntulina kye twatandika. Mu mboozi waze akunyumyako nnyo. Mukunyumyako mwe mwalina ebirooto omuli ekimu kye yatuukira kye yaŋŋamba n'ekirala ky'ojja okuŋŋamba naawe ky'osinga okuba ng'oyagala ennyo. Naye abantu bagala okukwa mu mboozi akunyumyako nnyo. Abantu bagala okumanya Hassan ono. Mu buto bwe Hassan ye nga ye wamulaba ng'agenda okubeera bw'ati. Hassan wakomeka mu baana mukadde. Sooka buzeeko abali awo. Yoma ono ye mutabani wange omukulu wano omwami Swaibu Mayanja kitatta wasibuka wano wazaalibwa era nze maama we. Ye mukulu w'abaana. Ye mukulu wa banne. Nze ndi mukulembeze nagamba ne mukufutukawe nze yasooka okuvaayo. Wadde nga saamuzaalira wano twali tukyabeera Kampala. Wa musite. Ye bon. Ndi wa site twajjayo kukulira obukulizi kufuna ki. Ky'ova olaba eno waleme kugamba nze era kanzire site. Ndi wa site ate ky'ova era nze afuga mu site. Site yaffe. Totya nnyo site yaffe. Ono ye maama yanzaala. Maama. Abadde ogamba ki? Ono. Mu buto bwa Hassan yali atya? Omutobwe. Hassan yali atya kubanga ffe tuwangana naye naffe tumanyi butobwe bwali butya. Mbutobwe teyali mwana mubi era kyensinga omwenyumirizaako omwana wange ono mu bonna yali mukkakamu nga oba teyakoze ekintu ne munenya nga tayinza kundaga nti azimbye amatama ng'abaana bwe bazimbye amatama ne banyiigira mu matama nze nyanje. Maama nsonyiwa mbadde sinaba kikwa mu ddoboozi eddungi era akakantu nakamwagalako nnyo omwana wange ono yakafuna ng'ekirabu nga mwetoowaze tayinza kumala ganziramu atyo ate nga era ensobi zaabangawo ng'abaana kati nga tumaze otutuuka wano azaalibwa tuvuddeyo eri okuzaalibwa mukumanya ebyobuto bibaawo tuzze Masaka batandise okusomera eno asomye empaka ayingidde Masaka seeke eyo nno yakolerayo ekyejo ky'otolabanga ku Masaka seeke. Omanyi okusomesa abaana baffe twabasomeseza mu bulumi nga tukola bya kusiika ffe twasiikanga amandaazi chapati sumbu naye nga biri biki nga buli omu ayagala byaffe nga biri masavu nnyo nga biwooma bulungi nnyo ate biyonjo bulungi nga buli omu abajja ne babisuubula ne bitambuza mpaka kibuga Masaka
Nakati ya mkulu ono ya sbele anga kusumera asomye uruso mtumye Hasani ugende uva kusumero gendo ndete chi katoni ya yengano olete buto bichi bichi kati wabanga yo usamali jidabale semisota bichi Omukulu ono adali alaba tuzanga vye unya nga bine bintu babibba akoma omugambe bintu bintu babanaye natamanyi na jebiri kwata kiboko kubo ye migo ba kubanga olabange namutumye bintu abirete tuje mu sente ku mande bakola bigeza atakugamba nti babimubiye ngali mukusamalirira asamalirira ali ku misota olole namukuba emigo ngera kye kisera kye kimu wakisewo biri bibuze ne binazemu ne mugaga ndolete ebintu tusiike tufune sente ku mande mugenda kola bigezo bajja babimubako nti ate oze wagamba kaketo yangamba kaketo waliwo eyo omwana wa taata bwaffe taata w'omutaali eri mu kitabaazi bakuba emigo netondika n'okulimba yabintuteko biki tukutte ekiro saawa nno nga mukaaga tambula ate nno mu kkubo bbi ekirira eri wansi bwenatuuka ene ngamba amponya wano siva Peter Lujaganya mugamba mwe gw'ebintu mwabitadde wano bino mulamu wange nnoyo gw'enkaza naye nga bali mu sayizi yemu bato bali mu siniya wano batu wano awe wano angamba nti anza Hasani namulabyeko awo ng'ayimiridde bali mu abantu bali mu kufuusa bye bafuusa ng'ayimiridde atunudde naye nze saategedde ne mugamba bintu biririddawa nange babinzibyeko bubbi ate lwaki oŋŋambye nti mwabadde nono ne babibabbako anti ye yasooka okundaba nga babibbye n'amanya kate nga gwe yalina okumpolereza nga ye maama mbimugambye nga byakumukumu babimubbangako okugamba kwagalawo ng'abaana b'omanyi basamaala balaba wali ebibafuusa biki nga naye alowooza eno nga omuyaye yakusa ate nero manyi nasooka nga kugula nsobola obutanzi bako sente nengula butto nengula eŋŋaano nembisibako ki ku gaali nengisimba wali nga kasitama zogula ebintu tebajja bibbolo kasambiranesooka ndabe abafuusa omusota nekugira gutine nendoba ngenda okugira oti ku gaali nga ndaba kulikoksajiri wali wakuŋŋaanye nga tekuliiko kiriko wadde naye ngaoli alaika yambazanga nagamba wuyo akomyewo naye era bankuba emigo haana agamba siddamu kulaba misota n'ogivaako siddamu nga ne mbasanga nga bakuŋŋaanye basibye olukala bwe bati kati mukadde sumbusa ono omukulu ebindazi ye nga ye wabisiikanga nga ye akola kuleetanga kubanga mumbozi ye agamba ku ssomero yaleetanga katoni za ez'eŋŋaano ezo byetusiikamu kati nga tulina abakozi abatambuza mu gundi mu maboksi oba munde gundi nga bagenda babitunda ku paaka walingayo baasi ezo ezakamulu nga gye babitunda ebyo nga birungi byali bintu birungi nga ebyokusiika nga bw'obimanyi naye nga twali twabikugukamu bulungi nga biwoomera abantu mukadde Hasani ono okuva neno okudde site ayina emisango gyeyakola egy'amaanyi egy'emmotoka emmotoka y'abandi awo azatunyumiza emmotoka y'abandi awo n'omukwekabuka awo n'ogamba nga mutabani wange kankikole nga mutabani wange jasi kyokole ki omaleyo baleme kukola ABCD kyali kitya ekituufu baalingaeyo mu tawuni ne mukwano gokozi yali ali oba Bashir ali nga bakole olumu bayoza emmotoka z'abantu biki biki kati yeteekamu olugezigezi asimbula emmotoka y'abandi agitwale eyo mmotoka y'abandi ndowooza yagweyo ekigweyo oba neyekoleatomera netugwa emmotoka y'abandi yonna negwa mu kikunko nebeera eyo ne bamunoonya nga baagala kumusiba Hasani bamunoonya gakusanga amawulire nali twali wali bayitawo ku bajjirawo mu katisente awoyisaawo kata trading center akali awo bakayitawo bajjiro we nali ndi ku hoteri nagamba okyali wano nti Hasani oba waali oba taliiwo yavuze emmotoka y'abandi nga tibagimuwadde tangimanyi no nannyo naye etomedde negwa eyo kati bali mu munoonya nga banaye nkoze ntya nasibitegeera newentandikira newesitandikira naye ba ali ne bagamba katugende ffe tukole ki
ya bikola ko mami toti wagenda simanyi no baba akola batia ko bwa mwali mune bichi toti kani najanga no kwekeri no ndetere mmere kitegera we nga ninkuletere mmere nga bakunonye Mwakukere wa wali yali kizito yali ani nondetere mmere ngenjale numa yali na kisibo nzijukira enke nenziruke chinoni wasenga hawa kati wasenga jinavati nengende Kampala mwagenda nisenga awo ye ni musituka na avira dalima chinoni na agende machindye watandikire yo bulamu senga awe nga bamwita Hajjati Matoke kumbaraka asibule Masaka simbulunji wabula asibula obutamusiba obutamusiba andi bali bamunonye muruka jononye ta sasudde sente atete baji muwadde ni bagenda nisenga we batandikire yo ni batandika okubere yo wala bulamu senga atunda Matoke ono bwaga chapa chapa afunye obugali awo olya ayagala aguze emmere yenga amutwali nakola kola okusente senu poda po nenvaawo nenzira mu luggi Sente zinajja mu kagali size nagulamu oluggi lwa kondakita ali sekali ntandika sikoloji okusoka kakoloji naye ngaate nava eno nga ndi driver lwakuba navayo nti omedde mami yangu lya pamiti ya processing akubuko mukyenda mu etaano era nakafaananyi kalina mwati mami yangu lya pamiti mukyenda mu etaano zinagenda e Kampala nga nyina pamiti Mimi nisoka kuba wa kondakita. Nisoka nsika yawe miezi jali nga munana. Nemama nintandika ki. Ovugira dere moto gira dera. Nemama unabadde agala kumanya ali ebiseera webwe mwampitira nsonjogo. Nga ntambula we nti ng'empewo enfuwa ngo gamo. Ebyo bya primary wali ebwala ngo kyali. Baagala n'okumanya emboozi okuba ng'onzadde. Ne primary obi bose. Ebimu obiera bira, ebimu obiera bira. Naye nga ebyo. Kale byejjukiramu. Byagambye byansonyi gwe yasomeranga wali bwala primary wali manyinga ekibeera awo empewo eba mpitirivu kumakya kati ye yagendanga kusomero nga layi ye teyeddugaza lwaki mpewo abeera akoza ati nga yeegize bwati empewo emufuuwa nga bwomanyi omwana abeerwa abo yaba yalinga mumyufu kati olaba yaddugala n'okudaayi yali mumyufu nnyo naye nga abeera akoza ati kati maama waliwo oyo muliraano waffe mukyala bamuyitanga maama Sanyu nga leero nno kano kansonjogo ng'akayita kansonjogo owulidde kaali katono kawanvu ate nga si kanene era naye ng'empewo ekayitamu nnyo mangu kati eyo yali mbozi manya kwali kusomera bwala primary ate yali kumuyita nsonjogo primary yali teyagimalira waawo n'ogenda ekiwangala Maserubiri Maserubiri nembonaabona embonza nezinnuma paka mu eyo gye yalumirwa envunza eyo waliwo omwana yasomera wano kuva siniya wano mpaka siniya 4 kati ono bwe yatuuka mu P6 P7 naga naye kamutwala eri isomero lya bwereere asomere mu kisulo avenga wali kumpi kale ennyumba eri kumpi n'essomero naye yabonaabonera eyo yangamba baali bamuliridde ne ku luzzi nga bamutwala ku luzzi saawa bbiri akubbiri wazuuka nga saawa kkumi n'ogenda n'olima mu mwanyi nga bakusalidde olulimbi eggulo limu nga batesitadde wonoova ne wonookoma nga bw'omala okumalayo ng'ate olina okukoma ogenda okima amazzi eri waase omala okukima amazzi ate okoma ofumba ekyayo olabe ngekekiweteekateeka ogenda osoma nga ntuuka leeti naye ate ng'omuntu gwembeera naye waka nga nkuba emiggo lwaki ntuuka leetiekintu ekyasinga okuluddeyo emirimu naye ng'amukuba yoyo gwe ngambye yasomeranga wano siniya wano siniya tu naye ffe twamuyisa bulungi naye ensonga giyampa mbwe yali njagala mze mbamba era omugezi mba mbasinge bonna nga bwawa pasimaaka nti oba 80 nga nze mbasinga ntugeze nefuna nga 72 nga situse mu 80 naye nga nziridde ali ku 50 nga bamukuba emigo 10 nze bankuba 2 ekitinga kyali kirala mukeekyo okitegedde mbwe situse ku pasimaaka naye gyayagala gyayagala nze kyekinkubisizza ate oli gwe nsinze n'amukuba leesi awo nembeera nga nnoma yali amwagaliza kirungi yali tamukuba kumubonyaabonya ng'ayagala mujjamu bunafu mujjamu
kubera nga tabeera munafu nnyo oba atasobola kkola kintu okwerwanda akasobera okutegeera nti baŋŋamba kino kyemba nkola. Okay, mukadde Asani ono ayingidde aze emakindi nesenga Asani alina process gyeyagobako awo n'agoba process egenda South Africa nga mulimu n'ebirooto ebimu ebyalimu n'ebibyo kituufu. Waliwo mukwano gwe bamuyitangani erinya computer ye bane gyali gyali na nembozi yamusukuddeyo yali yambulako yali yamubulako kati ajja agaha onamuga tondeka wano muganda wange tondeka wano namuga kati okoze otya kitagisa okusente biki biki sente mmeka awo kozi yatugamba mitwala ataano oba kinaana yatugamba ataano ataano yatugamba ataano naye ranga zaali zisingawo zaali zinaba kinaana abantu babiri zaali zisingawo kati ngaye yali ayagala fena tuzigemu naye nga alina okwongera akati munaye sente ezo tuzinoonya bwenanoonya nenfunayo obutono nembuliramu ne taatawo muga mwana ayagala kugenda ku bwiri baana bantu bagenzi ebwiri bafuna sente naye tukoze tutya kati nagamba naye sente anti oyinza okukwata sente n'oziweerayo omwanawo ng'ate bagenze kumutta ng'ate gwe okutta sente n'omusindika agende bamutte kati ng'ekyo ne mbuga ekyo kyo kibaawo naye katonda kye yateekateeka toyinza kijjawo kubanga bwali bamutegekera kufiira South Africa era jagenda afiireyo toyina bw'oyinza mugaana sajja atu ng'akwata sente nga tugattagatta awo 5,000 nga tugafuna nga tugamuwa nga beeyunga ne mukwano gwe nga batandika lugendo yakusiibula yansiibula kituufu n'omusikira amandaazi nensiika amandaazi musibira entanda entanda gyamusibira amandaazi nali siina sente mutufu namugamba ogenze siina wadde ekikumi naye genda byobyo munaalyako mu kkubo mpolampola alaikum salaamu warahmatullah necupa yofuno eyasooda kituufu nebalikwata nebagenda nebatandika obulamu bweye South Africa bingi bye baatuukako era abimanyi yabibanyumize mukadde mu mbeera eyo ye kale yebitunyumiza mukugenda mwanyi nti omuntu agenza ebiseera ebyokkuba essimu kwalina kuzibu muli ago omuzadde tebafuna mugamba nti omwana atankubira ku ssimu bwayatuuka oba teyatuuka obambuuze kwani era siina nnyo gwe nali mbuuza naye ayina pulaani engeri gye wanfunangamu otya n'osindikanga sente ku MoneyGram nazisanga mu basumaali waliwo aziyisa mu basumaali abaawa ekisenyi noŋŋamba genda oziggyeyo abasajja no baali bagaana kunzibaawo naituuka mu banka yaabwe ninziggyeyo sente bulungi kati olwaziggyayo bampanga mu ddoola kati ninkola ki ninziggya eno mu banka Bank of Uganda bazinvungisize nebansibamu n'ekicupuli kya 20,000 nebazivungisa ninzireeta kati ate olwamala ningenda ninziteekayo mu Stanbic mu banka bayaŋŋamba nga ziteeke mu banka naye lyako togenda kukozesa mami sente lyako nga bw'osobodde endala ziteeke muki mu banka mubutuufu saayisibwa bubi bweke yafunanga yakakasukanga nenkalya omwana woono mugenda yagenda alina ebirooto yayagala okubanga akolera kituufu ngaabituukirizaako yayagalanga nnyo era bulinaku awo ngayajja okuzimbawo kalina ayagala kuzimbawo kalina ekyo ebirooto byabwe bombi oba naani nze njo gizimba kasimu yayagalanga kasimu bwe yafa ono naasigala nga akyakitwala mu maaso ekirooto kyabwe ayagala kuzimba kalina naye nze nga katumala obuuza ku mukadde yaasiga ddala ebyo nga ffe tugendeeyo n'abayaye ba ekirooto ekyokubiri yajja okuntwala emaka buli omu naalwanagana kumutwala maka nayeyakuzimba nnyumba era ennyumba eno mukono gwe oba emikono gye ebiri oba gumu n'ekitundu mutuufu waliwo yali we yatuukira awo n'ekwama enkuba n'egikuba enkuba n'egikuba ne sizoni ngezi nga 3 ekuba nkuba eyo ne Allah yamanyi gye yajja sente ze yamuwa n'akwata
obukadde bwali buna n'okusoba kubanga mpereza dola 12,000 ne bampaamu obukadde buna ne zisobamu nangamba mikola ennyumba yo nga bw'ogyagala nga munda bw'ogiraba yonna nentereza kuba yali yonna sinkubeko plasta singire simalirize nakwata emirala 5,000 n'agawa kitaawe n'agula amabaati n'agamuzeeko n'amasannyalaze embeera neddawo mu butuufu naye nga yali ono yakikola ekyo yakikola ekirala kyakwagala kuzimba kalina naye nga yennyumba mu butuufu ye yagituusa weeri alina kintu kyayogeddeko ennyo kyosinga okuba ng'oyagala era ne mu nyumba w'okyogeddeko nnyo n'ogamba nti kyo kyofa ekyo ekirowoozo kyange nsabawo ekitiibwa Allah nnyanukule mu butuufu njagala nnyo genda emakka nga Allah tannanzijulula tannanzija ku nsi kuno bwe bulamu bwange era ly'essanyu lyange motoka eyo ngiraba nnungi nene bw'ogireeta mwana wange n'ogamba mami nkuwadde emmotoka eyo nkwebaza nga naye singa ogitunze n'ontwalamu emakka kubanga bukadde nga 23 eyo emmotoka eyinza okuba ezisinzaamu nze ekirooto kyange saba Allah abawe saba Allah abagulirewo munwaneko nange mutwale emakka nja kuba musanyufu nve ku nsi nga ndi musanyufu ogenzeko emakka mashaallah era nsaba abantu nange abalaba emboozi eno mulimu kampani zenyingi ez'amanyi ez'enjawulo n'abantu sakinoomu abalina obusobozi ng'osobola okugamba ndi nze kantwale mama sana mesenja akole hijja nsaba busabi asobola okikola akinkolere kulaba mu Sudan nange manyembu nange isikuliima nange mama sana mesenja yagendako emakka nga asobola okikola nkukoowoola enama yange kweri yasana mesenja kweri maama yagala kugendako kukola hijja emakka kyemanyi kisoboka ate yakisoboka kisobokera ddala mungu bw'aba agambye ekigambo kiba bubeezi kun faya kun ne kiba ate kyaba ayagadde kyekiba kyaba tayagadde tekibaokiraba kituufu bannange naye nga ndi musanyufu okubeera nga muze ne mundabako saba Allah abakuume nga muli balamu mwekuumire mu mpisa ennungi bannange mwongere okwagalibwa mukadde asani ono yalwala yalwala kukko alwadde endwadde nyingi mukulwala kwe wakutegeerako kokulwalake kwe nga yasani n'okulwalake n'okubanga akomawo ng'akyuse ngasani muntu mulala nga si yasani oli yalwala n'abinyumiza byeyatuukako byeyaloota byeyalaba nga alwadde obulwadde okutuuka kubanga okuzirika naye saali naye nagamba nze ninga eyafudde mutima ne gugenda nemanya nti ngenze naye Katonda yakomyawo oluvannyuma omwoyo gwange n'agukomyawo nenzira engulu naye ngaebyo yabirwala yali wali obeerawa salaama era tubunzaalyawali studio so awo mwaleta emmotoka wemwanzirya nemaluwa ne kiimu olwakutwala mu ddwaliro waliwo kiimu eri mu bayitayo kacyafumwanzijja eno nemutwala ewa kiimu gyenabalira naye nga wemwanzijja wano wetwali tubeera nze ne muzungu kiimu amala agambe ne walda kiimu amala agambe nti nyina omusaawo wange wa si makindi eri ng'agenda emakerere wandegeya otegedde eyo kakalina waggulu kati okwola olunaku nyempunya ekyalo kyonna kyonna n'abantu ne badduka ekyo ekirwadde Allah yasinga okumanya kuba yalwala akantu kajjanga katono wano nga ku kabina ke ne kabanga bonoga nti bakayute naye kyazimba ne kizimba kakati wano tumukwata omutwala mu ddwaliro omusawo n'asooka n'amukeberako ngolo kimaze okubaluka anti okubaluka lwe bakutwala mu ddwaliro bakulongoose nekyabika malwa era yali avuga mumotoka bwetyo ngaeyo n'amuteeka mu motoka naye nga bannanga ekivundu ekiri mu motoka ng'oyinza okugaa nti mayiti oba emazeemu emyezi emeka nga bagigalira Allah tuuka eri naye omusajja omusawo bannawe omuntu yasoma obusawo muwa ekitiibwa n'amukwata n'amutwala n'amudressinga nga ye nno ye teyeenyinyala bambi
Naye asoka kuzindika mutoyi eri ngene nenyige. Ne tissues. Ngende waliyo wika. E naliyo nze kanengende eri mutoyi. Nga mumaze kukeno wansi. Nusoka nobinyiganyiga. Nusoka mbinyiganyiga mudatu saka kwenyiga nobimalayo. Wawe sasira. Kati yena jena akole ebi yali ayisako nanyiga nate kaye mpeke nagalawo. Obulwadde bwali buzibu nnyo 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 naye mungu bannange. Ate namala kukomawo wano okuwona yanzijanjaba yali ajanjaba bisolo. Bukyali kizeemu. Kyajjanga bwe kiddamu. Kyajjanga nga bwe kiddamu. Ekibanga ekiwonya ate bwe kiddamu bwe kitulika. Naye mu tawuni awa. Wenafuna omusajja. Wali omusajja n'agamba ngenda kujjanjaba. N'akwata empiso eyante. Eddagala lyante. Nande manyi n'empiso nga yante. Nekusanyalala. Naye yamponya ssebo. Allah yayisizaamu musajja oyo. Saddamu kufeenya. Naye nafenya nga ntuula bwenti. Tosobola kutuula nga bw'otudde n'amala essaawa nga eddakiika abiri bw'atyo nga bw'atudde n'atereera. Nga wali waba waddamu ne wamuluma nnyo. Era nali manyi nti tekijja nakuwona. Naye Katonda wa buyinza. Ne nkomawo wano nga bantu byange byonna biweddewo bisiraanye. Ne mmale n'emyezi mwenda nga maama yampulukumi buli lunaku bbiri esatu. Ngaali nnyina ogendako mu ttawuni tosobola kubeera wano waka pakapaka wali mu byakuyimba era nga ngenda kweyiya nga bw'omanyi omukana byakuyimba mukadde mutabani yabimaana naye nze atasobola kuŋŋaana nange kyenjagala omwana bw'amala okkula n'atuuka mu myaka egyo nze gwe byoba omwagaliza ate yeta byagala kati nze nandimwagadde ali ku Kurani asoma ali kubuulira bantu ngenda mu mizikiti nze byemwagaliza ate ye si byayagala oba si bye byamutonderwamu kati ate gwe byatonderwamu ye bimwanguyira bwe kityo bwe kiba kati naye nga musabira butaseesetuka butawaba kuva ku ddiini ya Allah ekyo kyoba naye kijja kuba kinnuma nnyo nve ku nsi bwe mba nga ate muvudde mu ddiini yaffe mugenda mu mbeera endala ekyo kyo nja kuva ku nsi nga nkubidde ensingo nja kuba musanyufu nnyo nga ndaba mmwe muntadde mu kabbuli ekitegeera asani ng'oli omu kuba ntadde mu kabbuli naye onoteekayo otya malayika tezinkuba embooko nabalasita mulasita nviri zonna ziri eri nze ndi malayika nange ndi malayika wa malayika bwange ekyo temukivaako Allah abanyweze mukole fijjo lyonna naye nga shahada weri nze kyensinga okumanya maama nti mu nsi muno Katonda wange nzani gwe nsooka okutendereza alina kusooka kuba maama wange ne taata wange nze bano benda bakobi kuba be banzaala oluvannyuma mmala abo bategeere nnyo ne nsooka nziza kwali waggulu eyantonda nti lwaki sikyuka kuva mu ddiini yange sinza kera kumakya neva mu ddiini yange taata wange gye yanzaaliramu nga musiraamu oba mama wange kale taata wange kuba yeba eddiini yange ne ŋŋamba nti ate ŋŋeeza mu ddiini endala kitegeeza nnyoomye Katonda wange ono gwe ndabako ate olwo owa waggulu ye naamutegeera ntya nga nnyoomye ono era ffe tuli basiraamu wadde tugamba nti tuli balasita tuli twefuula nti tuli bayaaye era oli bwajja n'akubuuza nti naye oli muki era omugambira wo ndi musajja musiraamu kuba nze Asani nze Kariimu tetusobola Abdul Kariimu tetusobola kukyuka nze alenze sulaiti barakallahu fiku bana mmwe naye Allah abasaasire abatereeza abanyweze ebyonna mujja bireka emyaka gijja kuggwaako agijja kuggwaako mutereere kankubulireyo kano akantu olaba kati ajat ne seeka ababuulira eddiini ya Allah tebasobola kujja eri mu ghetto kati Katonda asindikayo ffe abantu abalinga ffe tulyowo emyoyo giri kuba kati gw'osobola okuba nga omanyi bulungi ddi naye ngugamba ogende mu ghetto gibabuulire nga tojja kukyamayo kati wataabe yagendayo waliwo seeka namuwulira ng'ali ku banaakola batya ng'agamba
ayirenge jeyogeramu ebyamu ebyabalasitanga nti kati abo olulimi lwe bategeera bw'otomubuuli oweru totajja bitegeera kati ne bali waliyo abeetaaga okulyoyebwa yeffe abaasindikibwa eyo naawe ino genda okubeera mu mbeera nga ebafaanana naye ng'ate tobafaanana nosooka omugamba gwe ekyokola kikyamu gwe ate ajja tiwetasobola tutuuka oba seeka kituufu era katonda abatulonze naffe natuteeka eyo si gyetwagala olowooza gyetwagala nno naffe tetwagalayo naye baba nga basaze nti gyogenda obuba omala kumalayo liri ebbanga libateekateeka ate bwovaayo noweebwa byolina okuweebwa neera nze muŋŋanze mu sudaani kansoke ne bazaasani ono ennyumba ya maama gyeyaŋŋamba yiino ngirabyeko era ekirooto ekimu ku byo yabituusa nsaba abanaasobola ku luno omukadde ye asaba genda kukola hijja kyokka kyasaba tasaba mmotoka tasaba kintu ki walahi sikulimba walahi oba ani asoba simanye Allah gwaliisizaako naateekayo akasente nga kakukola hijja yange nsaba Allah amugaggawaze ku nsi kuno amuwe emirembe ne kwahera amuwe ejjana oba aliba omuntu ayinza okubuuza na pasipooti pasipooti njirina eno empe ya bbulu vakweri enkadde nyane wa bagikola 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 kubanga haji adage ne makka bakoze simanyi bagita express ano kwa bino tubyogera neno uli ayinza okwebaga raga nze mukadde ngena mugira jasi ayita akatabo kibaru Allah nze muteke kubana bagendo genda banange kitegeza ntandikirewo bitereza kisoboka tiko kyogeddeko bwoti gwenda kulinzi kyawedde dogola oli muddu wa Allah agamenzi mukadde ku timu yange ngena kutwala Allah wekiri bwekiri kisoboka nimukkiriza n'ekyo nti ya ayisiza wonna wayagadde ayisiza wonna wabayagadde oyo Allah talemererwa wallahi agenda kugabirira okuzaala omwana omulungi ayambye ensi ye kubanga kati naawe olina okufunamu gw'ozadde nze ayambye bali lwaki gwe naawe tofunamu yes agenda kuga ekyo kyawedde dda kubanga era yatuleese wano yakkiriza dda kibe tewakyali asula kiremesa tegeeza bannange pasipooti ngite ndikoko gitegeomukadde tandika otteekateeka akatabo tandika otteekateeka akatabo era nkusaba oba osobola tandika okateekateeka kubanga ebintu bya mungu si byangu tuyinza ono producer agenda sayiwaako ono omuntu omu agirabe oba ali bulaaya agamenze mama wasani ngenda kusobola omutwala e Saudi kisoboka nkikkiriza nti kisoboka kuba Allah ayina amaanyi era asalawo nga kyabayagadde alagira bulagizi nekiba ate akaka asobola okukaka eyo omugagga n'agamba ngu omuddu wange olya alajana mutwale ku sente zeezo alagira Allah alagira bulagizi wekiri ninga tuli basanyufu amiina lwaki sozo hijja okusinziira mu butuufu alhamdulillah neebaza Allah nkuze ankuzizza kakati mbadde nsaba Allah okusembayo okwange nange nkole ku hijja batusomesa bingi nti bw'ogenda e Makka n'osaala eswala emu bweki mu muzikiti buli swala ofuna 10,000 nange ate bw'ova e Makka ovaayo nga olinga kabebi tolinaako nsobi yonna gye wali okoze ku nsi kate kujina emyaka oba olina okukuuma hijja bulungi tosobola kuddamu ate kudda kukola ddalu byakyana kito owulira okolera ddala hijjayo n'ogituukiriza n'ogenda nayo ng'oli mutukuvu wa Allah so kyekyo kyekirooto kyange nange agende e Makka amaama Hasani ajatina nsubuga gyeweriya nga mwasabye essaala eyo etuukirire era abasinga bonna abaliri bammamba oimanyi abalenzi b'ensinga bonna okubeera nabo bammamba nangamanya nti nonna buno bukojja bwekuika wano mbalaba noniri naye wuyajjeaaaaa mundabira nti yebale kunzalira mwana mulungi okiri mukadde so mwene embeera mukadde tweyanza nnyo okuba nti otwadde obudde bwo
bana tumusanze mukadali mukala milimu je nyatwa dobuddewe na social yamu nafe ne yasani nenga chiensa bana Uganda abakiza mu Sudan abakiza mu jaja messenger na abakiza mu channel 8256 mama Hasani echero chibambi byali bibiri okumuzimbira nyumba chatu kirira echidako chagenda kola hija tusime na wasima aje wasodo tuke Masaka ne tumulaba katoba kabubu nubwa abade tubenga tubutegera neza cha ne ajaja Hasani messenger agenda kuba namuza mwana katintini mama obako eri abantu obo ayiso balekere yako moyo bana ndi musanyifu nyo yonabye mutukoledde era nsaba Katonda abawe omukisa abakuume nga muli balamu nga muli bulungi mwena abawagidde abaana bange saba Allah abaongere omukisa ku nsine kwa hera abawe n'obugagga buli omu amumalire ekizibu kye kyayina ku mutima kuba buli muntu aba n'ekizibu kye naye nsaba Katonda buli omu amumalire ekizibu kye kyalina amina. Okay, jaji messenger. Leo msana anga. Ndina nfetuveo nanti mukadde katifika tuve msana. Anaga amina. Amina, tucha ine jaji messenger mukadde mumulide asabe chintu chimu choka choka bambi. Eh. Ala gena kula hija. Jaji messenger ndola ko mbire wefuria vision wali eri baba kasana kati. Banang. Ban jaji ongai njuba bamuzalira wa. Munyenye. Bamuzalira eno wa jaji. Eh, bamuzalira mwe enju nas. Mama njuba namsindika nga ali lubuto. Eh najja na mzali leno naye njiwa bagenda okumuzanga enviri bazisaze mukadde agenda kukigamba kyenviri mukadde tayagala enviri mukatambule mpola mpola tuvene mukasa mukadde tayagala bintu bya enviri era nange zange zenyina lutalo era ndo nomala osula ko busoze na sara kechiro wera wakuba kati ndi muntu mukulu era nelekereza ranga tinakula eh wakula naye nga singa sichi naye tazagala nola achogede kagame singa sichi amunti ndi omuntu wakula akola ebibi ebyayagala tazagala naye bambi simu nenya era yeta manyi lwaki ninze manyi lwaki yeta ifuna kumanya na kutegera kwecho chenviri atenze ne kufuna ayogedde kuchi kugundi wanene ibintu twa mwara bara kuba okalina eh nyagala kuzibano okalina wano we wati ngabwe mve Kampala na amaje gange nga tuina we tupoyera kalina waguru abakubwa ne bakubwa bagamba etu atutova mchale wajja njalo kwebaza kwebali enyumba yiyo mbozi muganda wange mbozi na mama bulichi mwachi nyimiza chale mbozi mpola mpola ngabwe manyi twatitenkanya Nabala ya abasinga bagamba nga musudani embozi mpanga mpange musudani embozi teriyo musudani bichi musudani bichi mpanga mbozi tulina bo tusoba kupanga mbozi kutuka kwecho ne wewa kuwana mbo wandika script tusoba kubiwandika buwandisi kuti ina kuba true story mukitegeera era nze bino bimba nyimiriza mbozi yange bya true story olaba wano wetuli wano Miezi omwenda kakekana kateka anga wali eri wali kitoke kigudde awo jangu tugendeyo jajja tuyitibwa neno abantu bategere mu nembozi si mpange vision uwajifuna yakuze Kampala mutugenda okunyumiza embozi ngoli Kampala nga buli kimu kiri kiriyo manyi kati bino bya ddala ate nga biralamu I want to go to the house. Ninga mchichino chendi kungina guadalu storage kumbe vision jeje baita vision ni yani nkwate kitabo ntandiko kuandika nga bwembi kuba kufana nyimbo kuba usisira bwenkola makubo ebitabo mbina na benja bikola go bikule kone na kuzomwezo zabe zibintu ebiri mu Kampala bya ghetto structure na biwandikira wa nga sibina bakubao ne mpandika anti no creating one love with police and ghetto youth kisobola okutuyamba ensi yaffe okukyuka kubanga there is no love in the ghetto with the government waliwo enmity naye nga if you can create one love nga wapolisi asobola okujja mu ghetto ne mutadduka nga ayina gwayagalamu yakoze ensobi namu ne mumuwaayo
mwabatalina abuzibu nemusigala nga mulikirie vision ezino zifunira wano wanena nemanya nti nera bisoboka buli kimu kisoboka singa mbanga muli bumu omukisa guli wali bakuŋŋaanye ekitegeera era nze okutandika okuŋŋaanya abantu baliwo olaba bonna e Kampala omwoyo nava nagwo wano nga mbuuza ngenda kugyewa ssente ezikola ebyo byendabye ko kiri ekiri muggwe ekiga gwe genda ojja kukola ki ojja kuzifuna gwegenda zegambe wetuka watukuŋŋaanya banno mubere bangi ewali omukisa gwo ninzira esite ngaosinzidde okunvudde waneeno nga nvudde waneeno nga siina na ssente wala mama mpadde transport nkakasiza mponye kati nzizeyo esite natuukira wajjajja kalanda oli guni gwe yaŋŋambyeko omurasita guni nsonga yamunyumirizaako era ne kati nsonga gyabeeraye era womamyongendagendayokko tujja kugendayokko naye wajjajja kalanda ye musajja yanyingizamu ebyomwoyo naye onjiri bagikuyinza buyingiza si njiri omuntu akusomesa kyobadde tomanyi kumanya n'okutegeera tekukoma nga nyinza okuba kati kyokulaba kitooke naye nenkubula omugaso gw'ekitooke ali kyobadde tomanyi nti ojjako olulagaluli ate nolukola bwota ate okukola kino kanaye yanambululira byonna bisimanyi ebimu ku byo ebirala nembimanya nzekka through experience ebirala nembifuna mububaka mukitegeera webitu bibiri nati bwenavano nasibira wajjajja kalanda wajjajja kalanda nga sinajja eno nali ŋŋendayo kuba balina gurupu bagiyita nairotika kairo kyensembo nga bakuba omuziki ogwa kalica ekinnansi kati nga ŋŋendayo netukubakubamu kati nga jjajja yapangisa senta wabeera ne baspider ne spider nabeeranga naye awo jali magezi nsonga kiganda prince waliwo abantu nga tubeerawo bangi kati bwe nava eno omwoyo gwaŋŋamba genda waliwo abalasita bali eri era bwe natuukira nasanga bali muli haaso mugamba jjajja njagala kukuba muolwo nga alaba ndudde okudda kumbe mbadde eno nga nasiraana okitegedde mbadde eno myezi mwenda kale twakoma okuba mu bbanga liri nga naye ngaobadde wabula timbaddeko mukyalo eyo nga ntandika kubalaga when I move you move everyone put your hands upon the roof high time to get your back in your Mr. DJ gonna get your back your group ku ngoma jjajja nangamba omanyi toddamu kuvaawo wano beera wano busobo babuze tugenda nga tumamirira kati gwofuuse kali kyamafini wange ate naddamu okuvaawo nambeeraawo nga tandika kubalaga mpolampola kati mugagga wange nakolera e South Africa mu World Cup Mr. Paddy ojule yali yamuwadde enamba yange ojule twasinkana ku good life namunamu enamba yange ye Uganda kati ojule naddayo South nagikola ki nagimuwa omugagga nali ndiawo nga omugagga ankubira essimu ngamba nzi ngenda kujja Uganda wikejja wate bayogera ngenda kukubira tegekera kuma kubyana ebyamasavu neŋŋamba oyo kankubidde kaweddemu era waayita mbale ng'akuba ng'ayingiddewo nga ndagirira waali naŋŋenda yatuka nagamba walwala siriimu kuba navaeri nga ndi evuli walaba ebifaanani nansanga ate mweno kalakita ne mugamba saalwala naye mbaddewo mu nsi mwendi nasooka mpeerawo sena nga asooka ogenda olya emmere no sende meka zaako okulya emmere nasooka mpa ekyekkumi kulya mmere nze nengenda nendyako waliyo akakaaga oba kasanvu balansi nemuteeka wabbali nenzirayo wali mu hoteri nemusinkana nga amaze okulya naŋŋamba kati omanyi tugenda kutambulamu ekawungeezi ndongo tudigiddemu nesooka zino sente zikubeeremu omale okweyozaayozaako mpaka kawungeezi nasooka nsimba ekyataano munfo nenkomao ku nairotika gwe nga ndi bosimaani ng'ofulumye ebikumba ebiralamu nga nfulumye mbikumba nenkola kyawo omusajja oyo kawungeezi ntudamu tusinkana ntugenda mu kiraabu
mufunira ebyayagala nga ye omuntu nadamu nansimba ekyataano yamala wiiki emu mu bwaba omulabe ne agenda oli mugagga oli ttaano oliye amanyi lwaita omukwano agaba tateyegabyagabe nemugamba siina wembeera mbeera ne bakyali bange nampangisiza ennyumba ntoo 88 myezi mukaaga nanteeramu buli kimu naŋŋamba kangendesa olwomubulidde pulaani nyina pulaani yange gye njagala okukola n'oyo omuntu anaaba azze na investa naye nagimubuulirako kubanga gina mu kitabo kati pulaani eri naagibaayinga nnyonyonnyo kati naŋŋamba kati kanfune wenkuteeka wengenda okukusanga tugitandikeko naŋŋamba nokuŋŋamba noonya n'ettaka ettaka ninoonya nlifuna kati bwe yatuuka eyo ate ebino byononeka naafuna akabenje ne bamuteekamu ekyuma kati ebbanga ne liggwaako tenene lye nalina osasira wano nga sizisobola ebintu ebimu nembikwata nembiteresa ebirala nembitwala ewanakyo buladi eyo nga gyembeera bambaddeho kalumu ntadde ebimu ne babibbira eyo kati bukyamaani awe twawanikirayo ekya geto pulezidenti ntugenda e Sudan ngenda okuva e Sudan nga te omusajja yakomyeyo nga siriiwo ngaate simu abasudaani bagibbi bankwata nga nkuba ebifaananyi ne baginzijako mwemuli namba y'omusajja wange ati nmusajja wange enamba yange gyalina kati ne banzijako essimu ne banziriza layini nengiteeka mu kapapula nengiteeka mu kasawo tugenda na bugenzi tetunatuuka na Sudan tuli mu kkubo nina otuuka e Sudan nga ndi off air kati omugagga wajjamalamu ninaku 3-4 twamalayo wiiki ngenda okudda nga oli omuwala gwe namu oba omujjukira nga musanga emulungu nga ngamba padde yakomawo n'akunoonya wano n'akunoonya buli wamu n'akunoonya wano nga takulaba nampangisiza n'ennyumba endala eyo gyembeera nabuze ebintu byebiriwa ng'ebimu oyo omuwala yabitereka kuba yali mukazi we nga nange naterekako ebimu kati padde naato naddamu n'agenda nga te simulabye nenkomawo ate kati ngulamu ne buddamu ate buto ng'ennyumba sikyagisobola ngivuddemu eri ebbeeyi n'ebintu ebyebbeeyi mbi gyemu biteresezza ebimba bibbye ti awo wentuuse neŋŋamba ebimu biteresezza wajjajja naye byenateresa wajjajja ebyo nga gyebiri byenateresa eri wabannakyo agenda okuva e Sudan nga gwetwaleka wagamba naye tamanyi gyebiri naye nga yali amaanyi wali bulimba kaakati ate awo nenzirayo obuto ate awo nentandika okuddamu okupambana nenoonyayo kaluumu awo 9,000 nfunayo waliguli omufaliso ogumu ku gye nalina teresa eri ekitanda kyaliyo nemaa nenfuna akazigo nga siina ati kiyingiza ssente amakoze ntya nensalawo nenyingira obusada nenfuka kateero kateero pedera aba kateero era byebamu pedera kateero byebimu ntandika okubaawo obusada kyali wange kali muyiri gikiba nga bumpa nga mutwaleyo emulungu nga mpisaako bande evaamu ebwebuka emiti 5 evaamu 2 nga omwoyo gumu 1/2 ngaowayo ogisigaze naye ngaokutunda bande emu kuggwawo ate nga neyowaya kweyagala okwakye kweyagala oly essala kati ngaobulamu buli awo webuli tebutegerekeka nempambanawo nempambana nempambana nenfunayawo n'akakyala netupambana ffenna netusenguka tujja nga tusenguka obulamu bwe paka wenawanikayo bukyamaani era akala akagondi gye kali data gyali nnaku z'omwezi Bobi Wine zeyalayira zinaku z'omwezi enyini bukya zeyalayira kuba namugamba zenakulabanga ne brief case nagwe vice president kati ono omusajja waaba agenze okulayira eri kitegeeze nti wasigadde ekifo kikalo tugende nawe nkulayize yize yamulayize nenkola geto bayibo
mtu wabala ila ino kwa ta Bible na njiteka kati nambo geto Bible kitu gene tufuna wa mukusoni wa nacho wa computer walo computer wano mlala tolozo uli netumuani kayo ngatisi tufaita tutuwela wabucha fina tulize chintu chavisa chikoteo geto president kati ya ono utogeo ndo kugira kamuli wabucha ngatuli wabucha kukuli ya tevi ya liyali wabucha ha echari yao filmu ya liyali wabucha mpamu ulaza neka suke nebasa bantu paka kwenonya paka kwenonya paka kwenonya kaneba zemwe na awatu soko seza murugeno rafiro nure masaka temujiangoko awa thank you temujiangoko banange mwebali nyo mwebali edela niyaka thank you kakene maso wengo to contributing ya kukuneka join ofune silver bronze gold embele yenja wano wano wetuli imasaka mchida wa Hassan Messenger mama wa mulenge de tata javambula mbwenseno nenga wewane waka wewano ya nolusukulo nalo wafu pakeri pakeri mbakade utakade neno jaji angesali mwe yampa luga yeri entane yeri wali ya yampa obusikuyo yamba damula ndi mtu yeye yali amanyi kyendiyo yagamba mama omunza alide natata tabitegera ne mama bala bangalozi sikubanna kubanna kubyabalala ah ne yeje janga amaze kunengera nagamba huyo bamuzadde nalito olugalo abanganga bwe rutinenga kokaba katono funyulo obugalo bwange kunkwasa kugerera ko bintu byamanyi. Okay. Yeye yeah, ntana yeronja agenda game jikule kuleko. Kale, kati kankule kangu kenzo kula kula kuntana. Kati nzenze nebo ngenda. Gwino ngenda. Kati. Kale. Kale. Kati mulekeje agenda malo kula kula kujajawe. Ate na fe. Ah. Nenga sa zenze kana zene commander, commander Karim. Ne jaji ne mtabani we Gerardi. Na ye abawo ku kidoso na zene komanda wa ghetto ah komanda jaja tazo muchalirako ne baba kampite wali eri obuti obuti bukoloboro ah oye Karim embozi ya jaji ojiuli de bulija ndibaga ndi mu Sudan bya kumbya gemba ABCD nenga byachi badala ya dala jaji ebintu sibo ndiye jaji ya dala sibo mali sala abantu bagamba nga baroza muno ya chia bazi yali aje tunyemeza deyo nga yakakoma o yali aje tunyemeza era singa jimanyika basinga bali baje yebenyumiza ko kolenga asemta pakiriza na efe nga fa bali ba mumanyi kubera yagendo gende South Africa ya malera kusibula na agenda kati fu ya gendo koma utunyimize ye mbozi langa tulaba ebintu byabadde mu nga byebyo byenyewe kuba yagenda tage tayi yagenda nga tayina sente langa agenda kuita mu nkwero ali se ye mbozi iyo omanyire ekintu emuntu kyapanga obupanzi kitwala time obo kitegeera neyo vanga ku kintu musula no banga wakanda no nga mwana musula ni mbadde Kenya naye mwana naita bwenti ne nkutera ko story nga wakanda ba ere tambula manyira wote story jongamba ntufu yalo sito lo mtu jaso lo kunyumiza ngiringa nga yako na hiyo mtu ye mbozi ya jaji katuda koche kati mtu genda ndo za tunda jaji ya kumewa tusimbole mbala sudi ya Kampala